nebaza Mukama olw'obuvumu bwampadde ate nemanya nti buli kimu kibaawo for a reason. Mpise mu kusoomozebwa kungi paka leero, naye wendi wabula neebaliza ddala buli muntu yenna ali yansabidde essaala mikono gyange abambeereddewo mu mbeera eno etabadde nnyangu, munno mukabiye munno ddala mwebale nnyo mwebazidda emisanyu. Era nsaba okwebaza abakwano bange abankimako entebe nga nkomawo n'awaadi. Mwebale nnyo mwebalire ddala, mwana gw'omukwano ogw'ensuso, ekyo ekintu sisobola kitwala for granted. Okuviira ddala ku lunaku olwo obulamu bwange bwakyukamu mu ndowooza, ne mmanya nti kati wadde bulijjo nkimanyi nti bino byenkola sibikola kati byange bwomu. Music wange afunibwamu nze n'abamugula n'abamuwuliriza n'abamutunda okusobola okuliisa famire zaabwe, nakintu nkimanyi. Naye kati kyandaga nti ate n'abo abatatunda music abamuwuliriza ate nabo nyina okubaako kye mbakolera mu bulamu bwabwe, baleme kunfunamu musical only naye basobole n'okunfunamu knowledge endala esobola okubafuula abantu ab'omugaso mu maaso nga tukozesa inspiration. Kubanga nze gwe batunuulidde nze alina big following right now ku social media zange newasigadde wonna, so nyina okubeera omuntu obuvunanyizibwa ennyo n'engeri gye neetwalamu ebeeyanjawulo, kuba nakiraba nti abantu bano bonna baba basobola okuba nga banzikiririzaamu, kitegeeza nyina okwegendereza ennyo engeri gye nkolamu ebintu ng'omuntu. Ekyo kyandaga ekifaananyi kirungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebale ddala, ndi musanyufu okubeerera muntu bw'omutima gwange. Nafuna okusoomoozebwa omwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemy bange abaaliwo awo bamonkane, n'avaamu ekigambo ekitali kirungi. Ate nga muntu y'omu nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu, n'angamba bijja ttereera beera mugumu. Ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana oboogerako ki, n'agamba sirina kye mboogerako baana ba busiraamu. Ate muntu y'omu n'ajja ku mukolo ate n'agamba wawona waliwo ekutte ku kisogasoga, in fact oli musiri ogenda wasindiweko. Kati neŋŋamba ate bwe nayogera naye ku ssimu n'aŋŋamba tofaayo bijja ttereera. Bwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sirina kye mboogerako, ate yagambye nti wawona wagbala ekola decision into nakitunulamu n'ekifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti. Ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo. Nali nnumu okuba nti nvumiddwa maama wange, kuba buli zibu kyenfunye mu nsi eno kifunyirwa maama wange. Singa yaliwo osanga nandibadde someone better. Naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse. Ekyo nakyo nakirowooza nnyo. Ansa sinnagifuna, naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza, maybe ansa oyinza ogifuna. Nze ekyannemye. Naye ng'ate mulilla nasalawo nsabe Allah antaase musonyiwe, era nensalawo nemusonyiwa, kubanga Allah yasinga okumanya era Allah yamanyi lwaki buli kimu kibaawo. Ekintu ekyo nze nakifunamu ekyokuyiga, nga wadde bingi bye sinnaba kumanya, sinnaba kutegeera lwaki statements ze zakutuuka ku level eyo, but still I learned something. Namanya bannange be baani, abatali bannange be baani, namanya ensi kyeki, wa gye ntwala ne gye ndaza, era nafunamu ekyokuyiga. Neebaza abawagizi bange, bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita, nakozesa ebigambo omuli n'ekya gavumenti where are you, Uganda where are you, zaali nnyingi, naye abantu ne bapiikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaining eri gavumenti, ate beewuunya nnyo okulaba nti nze agiyise ku last moment. Kyabeewuunyisa, naye nga mu ekyo nali nnyina okugiyita nga wadde complaining eri gavumenti, naye ate nkimanyi bulungi nti gavumenti entwala. I'm just a complainant as a citizen,
but I'm not fighting the government. Wabula complaining and mbagamba nti siri mu mativu wano ne wali badde nsaba mukyuseemu naye nga mbadde ebbanga lyonna sibavuma sibalwanyisa siboogerera amafuukule wabula nga mpomopulaininga mu luyimba lwange biwoobe nagimba ne ŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga asiga ndalinze ekyo kiba kiraga kifaananyi kirala mwabiraba. That's the question we have, questions we have. Tuba twagala answer sometimes kuva mu bakubu tuwulire lwaki ekintu ekyo kibaawo. So mba nkomplainize bukomplainize wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti. So n'olwekyo abantu bangi bansekerera abana ne bakola ki naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag aweeyayo yagenda wala netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti weeyayo kitegeeza ki ne bamunnyonnyola nti waliwo omulenzi gw'olina okulaba akoledde eggwanga ebyamagero n'agamba nti kale mumuleete. bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana nga wadde abantu abamu bakitutte bubi kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino muzadde mu myaka ate mukulembeze obufuzi kubanga obufuzi buweebwa Katonda ate obufuzi butava eri Katonda. We have to respect. If you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Voice wogamba nti mba muguddeko olutalo lwa Nnaggomona, and I don't think I'm ready okulwana ne government nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyali. So nali nyina okugenda kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga ti omwana ali eyo ayegombendi Kenzo bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga naye kimuwa amaanyi okukola nga agamba nange one day nituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president and we exchange something. Nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma ne mubuulira lwaki ne mugamba era nali sivuma wabula nali complaininga era bwe bagenda okwanalizinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunyonyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa naŋŋamba ekyo tujja kukimala ne mugamba naye video zenkola ziri expensive nzize ntoba nzekka naye I believe nti si yange nyina we njituusizza kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria kiri mu Nigeria oba kirimu naye ne bategeera nti actually ensi erina ne flag erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Naŋŋamba kizibu kikyofuna ne mugamba nyina obuzibu mu kumakinga music mu kushootinga videos biri expensive neetagamu ku buyambi. Mukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba ne mugamba nti neesinze nzekka n'abalala balina ekirooto kye kimu ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard yansi yonna. Naŋŋamba agenda kubayamba. Yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo we tuli we tuyimiridde. Neyanza webale nnyo Kenzo. Ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde ku nsonga ezo. Owa pulezidenti wakimayo ki oli wa people power? Lwaki wagenda ewa pulezidenti ng'oli wa people power? Ebibuuzo bibadde bingi. Ekyo kibuuzo osobola kiddamu. Ekyo sooka okiddamu. Nze mpagira people power naye siri munnabyabufuzi. People power kyansanyusa. People power, our power. Amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Kirowoozeeko. Tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DP ndi wa FDC ndi wa NRM.
nekitegeeza people power our power, amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Bw'ogaana okukkiririza mu kigambo ekyo basikutegedde oba tolina maanyi naawe, basikutegedde. That simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mwabali wano, kubanga mwe muyina ebibuuzo ebingi, mwe mubeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo, kati mwe muyitamu mmwe okutuuka ewa musuuza. Kati njagala kufunayo ebibuuzo, njagala ebibuuzo 3 byokka. Kantandike n'omukyala. Ladies first, bagamba ladies first. Tujja kozesa kano. Ladies first. Jebaleko, amanya ganyenze Mary Nangwayo kankala n'ebikadde eby'ebiri n'ebikudde. Ekibuuzo ekyange kigamba nti wali weerayirira obutaddamu kuyimba, twakulaba ne gavuna ng'oyimba, ate ne Lugazi bakutindi ogenda kuyimba, ekintu ekyokyogera. Neyanziza ekibuuzo kye kirungi nnyo, naye nze ndowooza olunaku lwe nayimirira ku TV ne ngamba nti Seeka musonyiye, kiba kitegeeza nti nja kuyimba mu actual sense. Kasita ngamba nti Seeka musonyiye nenkozesa n'ekigambo nti mulilla musonyiye, awo kiba kitegeeza seetaaga kumumiitinga, seetaaga kumunoonya, naye musonyiye, namusonyiwa, kiba kitegeeza nti okuyimba nja kudda kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo nga ngamba nti waba tasobola kuba n'agamba sole. By the way, ku bibuuzo byennyina byebyo byebimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku vidiyo nga mulaba ndaba nimuga nyina ebizibu nange abijja tereza tofaayo, ate ne bamubuuza bannamawulire n'agamba mubuuze eki, bali baana ba busiraamu. Nali musubiramu statement egamba nti Edi gy'ogenze tukusabira, naawe gy'ogenze tukusabira. Tiyakyogera, yagamba wakoze decision ennungi, wali weekwata ku kisogasoga agenda awase nnyina. Ne ngamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo, ate ne mugamba nti nze saagala bingi, nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa. Naye gamba at least sole, n'agaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini. I had so many questions. Ne manya kino ekintu si kitono, it's not small at all. Kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi, tasobola butagamba sole. Bw'aba teyasobola kugamba sole, there is something behind it. Tuleme kubeera abaana bato, ekyo kibalekedde. Naye ng'okuyimba nja kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango erinze, banjagala nnyo, sisobola bahatinga lwa muntu omu. I'm a very good entertainer, and right now I'm the best entertainer 2019 in Africa. Okay, ndowooza kantwala ebibuuzo 3 tusobole okuwangulwa. Make it short. Sebo omukulu muli wali emabega. Assalamu alaikum warahmatullah. Amanya n'eddoboozi bamutaka Sibange Fahad, ekola ne Nice Radio ate n'olupapula baluyita The Sun. Edi Kenzo wagamba waliwo abaagala okutta, ate ne tukulaba nga olina omukulembeze wagamba gavumenti yagala kutta. Mbuuza abaagala okukutta oba gavumenti okwagala okukutta kyavuddewo, wakyogeddeko n'omukulembeze? Tufune omulala Maladi webale nnyo. Tufune omulala Yesebo. Balaye mujebereko manya gange bampita diaspora nje mekula ne Radio 4. Edi Kenzo, ekibuzo kyange kisooka ngenda kubuuza kimu. Ku bifo ebisatu osulawa, oli Sekuku, osula ku wano ku studio oba ku? Okay. What? Yesebo. Buzi. Nzima ya Jeffrey. Kola ne Mon TV na Radio Sapiensia. Edi Kenzo zizampala byentakira ng'ogamba nti oba oli apepe kulu bagenda omukulembeze w'eggwanga tayogera bibaluma n'ebimu ku byo bwayogerangako yo copyright okubanga eteekebwa mu nkola wano mu Uganda abayimbi ne baba nga bafuna mu music waabwe. Naye okusinziira ku byoyogedde kwebyo ebimu ejja kutwala omukulembeze w'eggwanga yogedde ku kya copyright ate nga
oboolyawo yalibadde ensonga enkulu yalibadde ku mwanjo erimu abayimbi. Webali nnyo kasookaddemu ebyo ntandika n'ekyakasiba nti Muhammad Nice Radio agambye nti nno abaagala okutta wakitereezeza. Ekibali nsobola kuddamu ekyo sigambangako nti gavumenti eyagala kunzita, no, nedda. Naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements eziŋŋambibwa abantu ab'enjawulo, nfunye statements nyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe. Nabayita ba mafiya, nakozesa ekigambo mafiya kubanze nagula ndaba movie nga ba mafiya be batta abantu abatalina musango. Nagamba ba mafiya. Naye nammwe abali eyo bwe muba mutandisa okutunuulira ensonga zino, abantu abakyusa zi statement, abantu abagira beti, abantu abakola bati, bwe muba muliyo nga mulaba social media, oli n'avayo n'akugamba nti genda owase nnyoko, oli n'avayo n'agamba yalyose n'amuvuma. In fact, onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino. Nsaba ntwala kakisa kano, nsabe gavumenti publicly nti gavumenti bw'oba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino, nga nze omu ku bantu bannayuganda abalina kitoffaali lye batadde ku ggwanga lyabwe, badde nsaba mpeebwe security. Nsaba wabeerayo abakulu ba gavumenti abalaba, nsaba security enkuume, kubanga na wano we nagenza okulaba muzeeyi era waliwo statement ezafulumye nga zigamba nti Kenzo bw'atuvaamu tugenda kumutta. Naye nze siri politician, sikeerangako ku makya nenangerera nti ebirongo tesatene political party. Nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange, ye musajja eyampa omukisa okufuuka kyendi. Nyina ensonga lwaki muwagira, okitegeera. Simuwagira lwakuba mbu is a politician. I support my brother on a brotherhood basis. Okitegeera. I'm not a politician. I'm not a politician. I'm not a politician. Abayini ali mu bantuukirira mbakubire campaign n'ekigaana wadde bali bampa ssente. Abantu abagamba mbu nnalidde enguzi, nze sikiwa nti bakutuma abaavondeeta. Bwe bakutuma abaavondeeta. Ebbanga lyenkoledde since 2014 when nafuna breakthrough, sente zenkolera muzimanyi passion. Mulowooza nnyinza ozirya n'ezimalawo. Saagala mwonjogeze byamakwogera bye nnina. Naye sikiwa nti enguzi y'omukulembeze erina kyeyinza okunkola. Mukama yampa omukisa ne nfuna obuwagizi mu bantu ne bangaggawaza. Sorry, kale sinagaggawaza. I'm not rich yet, but I'm not siri mu mbeera mbi. Owokubiri abadde agamba ki? Ambuuza gye nsula sijja kubuulira kubanga bye bizibu byendimu. Era nsaba gavumenti empa obukuumi ku mbeera eyo. Nsaba obukuumi nno obw'amaanyi nga ne public yonna ekimanyi. Abawagizi bange nsaba munsabire ku bukuumi eri gavumenti. I'm not safe. Mayanja mmuno ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera lwaffe. Naye nze nyina engeri gye ntegeeramu copyright ng'omuntu Eddie Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already erimu active, ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina TuneCore, tulina baani, tulina bo HD, tulina ba BMI, tulina baani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala abakompyuta abamu, they have to ba DJ music ono balina omuspreading. But on local basis, waliwo abantu be bayita bano bawasula bali babayita bani? UPRS. UPRS kigikakatako okusololeza abantu ssente zaabwe n'ebawa embalirira n'ebawa bw'erina okuzibawa. Ffe abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi. Eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda n'eyita UPRS n'abayimbi n'ebatuuza ogwo omusango ne guggweera awo. Waliwo ebintu nga birina kuggweera ku mutindo gwa Uganda.
bwe kidda mu copyright erimu active already. Bwe submitting a music we watuufu, music wajja kubeera claimed and you will earn money. President bwe nabadde njogera naye nadde sobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuligamba tutandika okukola copyright nti abantu tebaddamu okukwata ennyimba zaffe ziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawuliriza awa, kigenda kuwa omwana upcoming obuzibu kubanga okimaking kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tuka ekiseera tubeerenga Kenya kuba bagifuula active naye badijji basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi tavuga, okimaking kizibu kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. But nsaba music tumusaba meeting mu right platforms acclaiming by internet wano mu bantu atambule for promotion. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde naye ekyo nadde sobola kigamba president olw'ensonga kyensobola ogamba president oba abantu bonna abatukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zeezibba on a local basis. Okitegera nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku levo yange ey'omuntu w'owansi, siri professional mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'emirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi beetaaga obuyambi okusobola okushutinga vidiyo eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda naddiwaniza kubutuma. Saasase ndi musasi. Hello, Mr. Idrisa, manya gange banta Edwin Luwalo Pepper. Engeri gy'owagira muganda wo Bobi Wine ng'omwagala 2021 twawulira agamba agenda kwesimbawo onaamuwagira n'ekirala tumanyi mukwano gwe yagenda n'abaana bagenda kati gwe ng'omusajja famire yo ogiyinira puroguramu ki weyongerayo mu famire kubanga kati kirabika toliwo olina puroguramu ki? Okay, webale nnyo. Sebbanga obudde soko wuuyo. Amanya nze Isaiah Kakande. Ekibuuzo kyange mukulu Eddie Kenzo kiri kimu kyokka simu. Muto mufuna ku chansi efuluma eggwanga lino temudda. Naye embeera gyemulaba mu Uganda gye tuyitamu kati olwaleero naye Bulaya bwekyo bweri nkyukakyuka ki gy'oyinza bwe ki ky'oyinza okukyusa oba otulaga nti tudde eno oba tudde eyo? Eddie Kenzo kulisaayo naye ekibuuzo ekyange kiri kimu nga mbuuza nti obuvubu obujjawa omuvubuka ali eyakufolowinga ayagala okuyigirako nti obuvumu obujjawa oyise mu bizibu ebyo byonna mukadde akatono naye n'oba n'osobola okujja n'otuuza abantu wano abangi. So omuvubuka ayagala okumanya akoze atya era okikola otya? Kati tuvule n'oli naye afune lumu tuwe ku Sebbanga muwe. Assalamu alaikum. Ila Kaswande Fahadi kuba mu Lupapula lwa Sunrise ne radio bagita Nice Radio. Kenzo ofunye omukisa ogwangula awadisi zino zonna ez'amaanyi otambudde ensi. Olina abayimbi mu big talent, olina abayimbi mikwano gyo, naye muziki waabwe ne Kenya tebamukuba ne Tanzania tebamukuba. Gwe tosobola bawa ku magezi g'okozesa oba nabo beetobeko nga bwewatoba. Ozi n'ekirala abaana be bakwatira entebe bonna bavuddeyo wakikakasizza nga gwe yabaleetera okubeera nga bakwati. Ate era n'ekintu ekirala banekankomaawo mukulu Edirisa Musuza neyanzizza kaadi z'embaga zafulumye ez'okwanjula. Edi singa ofuna kaadi mu bulungi
onagenda noberawo kumukolo kasokaddemu ebyo bana ansooka enzita ebyo bibuuzo birungi nnyo ekisooka kigamba ki nze mpagira Bobi Wine kuba muganda wange